Registeringa mu mateeka nti ono wakawo obeera ne upper hand n'omugamba, "Nze munnaye ogamba nti bino bye naye nabiregisteringa wano." That is why you have to register yourself. Abayimbi abasinga tebalina ba publisher. Oli awo ogamba oyagala copy, oyagala royalties, naye tolina publisher gwokola naye. Kasookola oluyimba n'oteeka ku YouTube ne ku iTunes ng'omaze, tolina publisher collectingira ki, tolina organization ya performing royalties organization gy'oli affiliated to. Ebyo ebintu abayimbi balina okuyiga. Okitegeera? Singi bajjakera kubatya bagambe, "Hey, copyright yiino wano, nze sente zange, royalties zange nga nzifuna." Ate si kyakatala nti olina okubeera registered under UPRS. Nedda. Performance royalty organizations nyingi nnyo mu nsi eno. Kati nze ndi registered under IMRO eri Ireland, Irish, whatever. Okitegeera? Royalties zange nzifuna. Publisher wange ye Swangz Avenue. Gwe muyimbi ali eyo, gwani Alien Skin, gwe ani omulala, abayimbi abali abato, ani publisher wo? Okitegeera? Ani akudistributingira music? Oba gwe wokera ku makya n'omuteeka ku YouTube ng'olowooza kiwedde? So twetagayo sensitization eyo. Azawi, mwe ng'abayimbi abavuddeyokko ne mumanya ebintu bino, nammwe mwennyini mwesuddeyo gwa nagamba okuyamba bano abaana, naye ate omusango n'ogussa ku gavumenti oba abantu abali mu position. Mwe nammwe lwaki temuvaayoko ne muyambako so that these kids nabo bamanyi kigenda mu maaso? Kyekyo lwaki nayogedde ne ttiimu yange tukolewo podcast ng'eyogera ku bintu bino eno. Njagala eyogere ku bintu bingi. Ekintu nga semi live, abantu abamu balowooza semi live bintu byaki byabalema, but semi live is the most complicated set to perform. Okitegeera? Abayimbi abamu abano abakabira copyright baperforminga, kati ayinza okuba hit song n'aperforminga buli wamu, naye n'omubuuza, "Wali okeddeko ku makya ekifo ekyo woperforminze n'obawa set list yo basobole okucollectinga royalties zo?" N'akubuuza n'okubuuza, "Set list yeki?" Kubanga kati ekifo nga kino eno kisasula license, kirina license ya bagita bank license, blanket license ekikkiriza okukola okuba music okuva mu nsi yonna. That means nze bwe mperforminga wano nempawa set list yange, ennyimba zemperforminze, nga basubmitinga ewa PROS, Performing Royalty Organization, nga bampa royalties zange. So kati nange ndi muyimbi, sinnaba kubeera nnyo so much in this industry, nakabeeramu ngenda mu mwaka gwakuna, tulimu 3 kitundu. So nange kati ngezaako bugezi okutandika okwogera ku bintu bino. Actually mbadde simanyi nakumanya nti ebintu bino abayimbi abasinga tetubimanyi. Nange ebimu era njiga biyige. Okitegeera? So tulina okuyiga. Gavumenti waneno werina okujja negamba, naye abantu baffe tebamanyi. Abaami abali mu UPRS tebatuyigiriza, batudde butuzi, beesuliddeyo gwa nagamba bo bakakasa sente ozitaclaiminga nga bazikola ki, bazitwala. Tulina ba songwriter bangi tebali registered. Ye kasaawandiika oluyimba, kati sente zeezo bwe zijja ziddawo buzzi mu performance, baziwa ani ono omuyimbi eyaluyimba nga sente zo azirya, ate nga millions ezo wandizeeriridde. Okitegera? Akasente kako wandikeeriridde, yeah. How has this year been for you musically? Of course, this year has been, I would say, not very active for me because most of my energy mbadde nkitaddeko album yange, and to make albums you need like physical, emotional, and like it has to take all of your energy to actually make an album. So I took like a little break to be able to finish this album, and finally I made it, I finished it, and we're here. Yes, we're going on a roll. Tugenda kuddamu buto buto buto. Okay, let's talk about Sankofa, the album, because yeah, that's the main reason as to why we are here. Take us back. Album eno watandika ogikolako ddi, and how has been the process of making an album eno? Yes. Eno album natandika ogikolako ndowooza, I think start of 2022 we natandika ogikolako, but of course time eyo omanyi nze njagala nnyo nkole work nga mufeelinga like nga I feel like me ne waka wange waliwo chemistry. Of course I was writing music, but then like we didn't I, it didn't have like a connection between me, the artist or the creator, and the craft itself. So I had to take a minute and rediscover myself nti Azawi oba Zawedde, before I even became Azawi, Zawedde biki bye yakolanga to stimulate her creativity, her creative juices, to be able to make like really amazing records. So I took that time and then I Because for this album, I'm talking about my personal life, my past, because I've allowed myself mbeere vulnerable for the first time, talk about my love experiences, the mistakes that I made, the solutions that I found out, engeri gye nafukamu better as a person. So it's me being vulnerable to my fans, because Sankofa nga kye kigambo kiva Ghana. Eyo concept gyefe era kitegeeza Kibadde kigendeta ku kibuuzo kyange ekigenda okuddako. Sankofa, why Sankofa? Kigambo kiva Ghana, era I actually even worked with a Ghanaian producer on this very album. Kitegeeza nti okumanya gy'olaga olina osooka okumanya wa gy'ova, kubanga ebiseera ebisinga tubeera lost, naye ate nga tulina okusooka okumanya tufumiitirizeemu tumanye nti bannaaye eno yensibuko yaffe okusobola okutuuka mu future, because there is no way you can know your future when you don't know where you're coming from. And for me, I used my past to actually solve the problem that I was going through that time, because there is nothing more personal to anybody than their past. So I used my past. I talked about the stories in my past, the mistakes that I made there, the person I was, to be able okusobola creating a something that was more personal to me, to find the solution, to go through whatever challenge that I was going through, nga siri inspired, siri motivated. So when I did that, kyanyambako era nensumulukuka, and I was able to do this album till now we are here. Like, it helped me to move forward into to move further. I don't know if I make sense to you guys. Yes, you do make sense. Oh, you said you have a Ghanaian producer on this album, and olinako ba producer abalala okuva mu nsi endala? No, it's just him, 'cause album era ogikola obulungi tolina kubeerako n'abaproducer bangi. Ekiseera ekisinga era kibeera advisable and you have like ekinene ennyo abaproducer aba babiri, but for this album nakola ne baproducer basatu. Nakola ne Banga Boy, who's the main producer on the album, nenkola ne Atin, nenkola ne Groovy World okuva e Ghana, yeah. So bebo ba producer bokka bokka bali kweno. Album eno eriko ennyimba mmeka? Album eriko ennyimba 16, 16 records nga African music. Oh, waki 16? Because Azawi nandikusubidde okuba nti album wagitandika 2022, gwe mwaka nga gumu, nsuubira okuba nga eriko ennyimba nnyingi nnyo nnyo nnyo. Spendinze time nnene nga tetukulaba mu active music industry. Olw'okuba ebiseera bikyuse, kubanga edda abakozi b'ennyimba aba abayimbi bakolanga ennyimba 40 ku album, ennyimba 25, but generation eno si nyangu, tebalina nnyo obudde bungi on them. They always up to something. So for me, I wanted to give them like a short experience, but something that will be memorable in their heads, kyebateerabire. So saagala omuntu abeere ku album agiwulirize asumagira n'osumagira. Just bawe katono, but nga kigenda beera, it's gonna make like a point in their heads or in their memory, yeah. Ku African music twalinako oluyimba lwe bayita African Music. Ku Sankofa tulinako oluyimba lwe bayita Sankofa? I wouldn't say it's, I don't know, should I even call it a song? It's a mix of a song and then poetry. Like, biri awo tebitegeerekeka, but mujja biwulira. Azawi, weesibye nnyo ku kintu kya album. Abayimbi abalala we mbadde njogerako nabo baŋŋamba album wano e Uganda tezinatandika kukola and nga bali discouraged nnyo nnyo nnyo, bakatandika n'okugenda mu kintu kya EP. Nagamba katubaweyo EP engeri gye bako ennyimba ntono, naye olina EP gye wasooka otuwa nga wakagenda mu Swangz Avenue. Lwaki weesibye nnyo ku album? Is it because gwe zikkolera ng'omuntu oba because olina kyo ayinga ffe kye tutannalaba? Okay, nze I'm a big dreamer. Kali nze platforms zenjagala okubeerako zetaaga omuntu nga catalog ye erina, we speak in albums, not singles. N'ekirala, I like giving my fans like a package, si just muwako katono and then they move on. For like njagala afune experience to depth, not just something small and then they move forward. And for albums, you get like to express yourself more as an artist, kuba mulimu oluyimba tosobola tutanga single, but ate nga bw'oteekako album, it makes more sense that way, and it can feed off the energy of other records on the album. Kati mulimu ennyimba ezimu nga bw'oluta lwokka terujja situka, ne bw'oluta n'olulala lujja kufeedingamu eyo energy. There's some science to it. When you go back, go and study about albums, there's some science to it. And for me, saagala bayimbi bannange balowooze nti albums tezikola. Nandibadde kyakulabirako, Maddox yandibadde kyakulabirako, abasajja bonna bakola ki, bata albums nezikola. Just you're not making sure nti album ogifunamu to the best. You have to put nice music, not just nti luno lugendeko. And then you have to be intentional about what you're trying to tell the fans, the people. Si just kuŋŋaanya nnyimba. You have to be like you have to be intentional about the sound. Bw'oba osazeewo kuba akadongo kamu, let that be the energy. Si muntu asooke mu funk, then ate omukube like it has to flow. It has to have fluidity to it. I don't know if I make sense. Yeah, album eno eriko collaborations meka? Because nyina teaser gye nalabye gye watadde nga ndaba ba Sauti Sol. Oyinako collaborations meka, and do you mind sharing them? Yeah, I think I have like four collaborations. Ninako Elijah Kitaka, ninako the great Sauti Sol, abo tebali bangu bakufuna. I have one top, top big artist, top dancehall artist on the album. Yes. It's What's the name of the artist? Ogenda muwulira wano, ojja bagamba. And njagala kutandika n'oluyimba lwe wasoose okuta, oluyimba olwa Omwenge off the Sankofa album. Oluyimba lu receiving a lot of backlash, ng'abamu bagamba nti lulina oluyimba olwa Alikiba lwe lugeza lwe lulinga lwe lufaanana nalwo. What's so special about the song, and waki ku nnyimba zonna zonna lwe wasoose okuta? This style of music, omanyi kati rumba, rumba ali different. And there are so many songs that sound like that. There is a one from a French artist. The Sauti Sol has that same vibe. Fally Ipupa that same vibe. So there's no problem with doing a song with the same progression and in the same style. For as long as your message, you have not like imitated the other what? Artist. So this is rumba. And the most important thing why I wanted actually to do this record is to inform people about, kubanga nalinako we nali and waliwo oluyimba lwa Cardi B olwa playing, I think it's called I Said I Like It Like That. It's called like Latin trap or something. And then someone said that is Cuban music. And I'm like, no, that is not Cuban, that is African music. That genre comes from Africa. Kubanga bw'oddako emabega, abasajja abo Abalatin bajjako in the 19 oba 60 something ne bagenda e Congo. So ne bajjayo ba slaves Abakongo ne babatwala e Cuba. So babajjayo ne music waabwe, era bo balina ekigambo kye bayita nkumba. Kumba means bell bottom. Ezo empale muzijjukira ebiseera ebyo nga bwozisibye oli n'akuba omuziki. Nzimanyi, Nimrod akyazesala up to now. Yes, kati bwe babatwala eno e Cuba, they went with their music. Kati music bwe yatuuka e Cuba na spreading in South America okutuuka nti eyo style aba Cuba or like North South Americans bagiyita nti yaabwe. So I wanted to make that record so that I get a chance to speak about those facts, because African music heritage is so vast. Abantu abamu, they come and they think like, this is our style. But when you dig deep and go back into history, you realize nti music actually yenna asinga, the instruments, the sounds, Africa wano wakola ki wava. So mu video y'oluyimba luno y'emu tulina ekifaananyi kye omuwala gwe tulabamu afaananamu ku Sheebah, tulaba ne tattoo agirina wano ku lubuto eyakukama yennyini nnyini. What's the idea about this whole thing? Of course, era bwe mutulina video eyo mulaba abantu abo abakyala baali babiri nga banywamu. Ekintu kyasinze okugatta abantu mwenge. Bantu bangi bakoze emikwano nga bagenze ku kinywero gye banywera omwenge, n'ovaayo ng'okoze emikwano mingi. So for me, I'm basically spreading togetherness, unity, kubanga bino ebyabaawo, battle erina engeri maybe gyeyayawulamu abayimbi, kuba nze ndi big fan waabwe bombi babiri, mbakkiriza mbakabi bakuba, but eno kyandibanga yabayawulamuko nti oli bw'asanga ne munne bayinza obutakola ki okwebuuza. Yeah, so for me, I'm just spreading love and unity and togetherness. Okay, so album eno tugiraba egenda kugirako kaŋŋambe concert, and Azawi wakamala okuhavinga concert mwaka gumu oba ebiri emabega eyali erugoga awo. Tolowooza nti kino kize too soon gwe okuzzaako concert endala and mu kifo nga Serena Hotel? Personally, I think it's very, very okay. Kubanga, I didn't do this out of the blue. Of course, there was some demand from my fans, and I also wanted to make this concert so that I get to launch the album properly, perform the songs on the album. Of course, I'm going to perform the old songs, but it's more about the new album to abantu bagiwulireko. So, nze sirina buzibu, namwe ne banajja bibiri oba 10. I'll give my best on that show because nze njagala just abantu bajje banyumirwe irrespective of the number. It doesn't matter. Abantu tobawaddemu time kuyiga zino nnyimba because abo vibe naawe nsuubiramu nti ojja gifuna nnyo singa abantu ennyimba badde bazimanyi nti tujja kuyimba Queen Amino, naawe ofune vibe esobola okutuyimbira. So tosuubira nti wantituwaddemuko ka time ne tuyiga ennyimba zino? Wali ogenzeeko ku performance nolaba omuyimbi nga performing oluyimba lwatamanyi, but then you still entertained? Yeah, sure. Ate n'ogendako ku show ng'omuyimbi oluyimba olumanyi n'aluyimba naye nga you not entertained? Nakyo kyali kibaddewo. Ndowooza nkuzeemu so ekyo. Nze twogereko ku mabega ku album Made in African Music. Album eno gwe goals zayo zonna zonna yazachieve nga ziwali osuubira zegenda oku? African Music, yeah, goals zeyanfunya is like a quarter of what I want, because for me personally, I don't know what the world thinks, but for me, I feel like I've made my point to the Ugandans. Nkimanyi banzikirizaamu, they know what I can do. Now njagala ninnyeko other waters outside Uganda, outside Kampala. Is it possible? Like, I've made risks with this album. Ntaddeko ennyimba and of course a few people are like, "This is not Ugandan sound." But of course I'm not doing Ugandan sound. I want the world, the rest of the world to also understand that Uganda waliyo obuyimbi obwakabi nga sinzija sinze nzeka, abayimbi abalala nti tusobola okukikuba, tuli bakabi nabo bajjeko eno, bajjeyo ku talent eyakabi, abantu bakole ki, bagimanye outside Uganda. Away from that, tubaddeko ne talk z'Abanigeria okudominatinga Ugandan music industry so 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 much, nga tulowoozaamu nti bazze wano ne bagezaako okutuexploitinga ne bakozesa abayimbi baffe nga mmwe, because naawe tulina ennyimba ze nakulaba ng'okozemu ne ku Banigeria bano abawerawerako, olina ennyimba ze wataawo emabega okwali ne bakike. Olowooza ki nti mukoze ennyimba zino naye mmwe ne muzifiirako mmwe Bannayuganda ne muzipushinga, bo ne batazipushinga eri ne babakozesa mmwe wano okudominatinga and ng'eri mmwe ewaabwe tetuliiyo? What's your take about this whole thing? Okay, I think ebiseera ebisinga kibeera ku agreement, kubanga ebiseera ebisinga oba ogenda okukola n'omuyimbi, you agree nti nze nja kupromotinga ku eno side, oli niye n'akugamba nze ngenda kuwa buwi verse, ebisigadde sikola ki, sibiriimu, unless ng'oluyimba lublowinze up n'akijumpinga on, but nga tajja kuteekamu sente ze. But nze actually I'm not even against those guys because bateekamu work okujja eno, ateekamu ticket n'atuula wano eno n'apangisa hotel n'abeera wano wiiki ng'emu n'atuyitamu. They put in the work. Ffe bye tetubikola. Muyimbi kigwamanyi wanene yali agenze n'akampingako eyo? Of late mbadde ndaba Joshua Baraka. Tolaba naye olaba ekyo kyamukolera, okitegeera? So bw'oteekamu ojjamu, bw'otateekamu of course ekijja, okitegeera? And for them, they are very talented guys. Mukkirize mugaane, bannaye Bannayuganda, bayimbi bannange, abasajja abo bakuba endongo. Kizibu ba DJ ba wano, kizibu akatale ka wano nange kizibu ogyewala. I'm also a big fan of Nigerian music, so me, I just respect them. I just respect them for being able to do what they are doing, kubanga era akaggi ke bagudde tebakagulidde Nigeria yokka, bakagulidde Africa yonna yonna yonna. So okuba bifinga n'okubawalana tekijja kukola, but let's just work with them. Awo we tujja ofunamu, we tujja okuyiga engeri gye bakikola okusobola okugenda maaso. Okay, away from that, ekiriwo kati mu industry, battle, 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 battle ya Sheebah ne Cindy. Wayogedde dda nti bonna bonna oli fan waabwe, but according to you, ani gw'osuubira eyawangula battle eno and why? Bonna baawangula, omanyi lwaki? Ah, ah. Wuliriza, kubanga buli omu bamusasula sente ze. Gwe ng'omuyimbi, ani gw'ogamba nti ono yajja yali mulungi vocally, yakola yayimba bulungi, because yali it was a musical battle? Honestly, so saagiraba, but all I know, kubanga I'm closer to the people who are like organizing that entire event, nze kyemanyi babawa sente zaabwe. It was worth it, like they got their money. But nze kyemanyi, cause ndabye nnyo Cindy ng'akuba live band music, she's good, she's good, but then ne Sheebah adevelopinze nnyo nnyo nnyo. Nina Ross and Rhyme gye nasembayo mulabako n'atukuba show yali yakabi nnyo nnyo. So she puts in the hard work, so I have to credit her for that, okitegeera nti abadde consistent. Cindy naye buli omu bwakabi. Like, it will be so unfair if I choose a side, honestly. And okudda okuvaako awo, Azawi, gwe ng'omuntu olina omuyimbi gw'olowooza nti osobola we bamukuwa osobola okubattlinga naye, oba gwe ebintu bya battle tobiriimu nnyo? Sibikirizaamu nnyo kubanga byawula ba fans, ate nga tuli mu lutalo lwa kwegatta. Okiraba, abasajja betucompetinga nabo bali kimu, bakolera wamu. Battle zitwawula, ziyawula ba fan ne twekasukira ebigambo ebisongovu. So nze ndowooza bana bintu byadda, kubanga bya battle zaddi abebekulu bazikola dda, ne ba Good Life ne bakamiri dda. Tuli mu 2023 era tukyalowooza battle. So gwe tosuubira nti battle zirina kyezongerako music industry? Gwe kimbuulire nti olw'okuba just ng'ovudde ku kyolunaku olwo nti buli omu akoze akasente ke n'akayingiza, waliwo ekirala? Zisellinga music industry because olaba zireeta abawagizi wamu. Abantu betwalabye Kololo, ogambamu nti muntu omu ku organizinga show kubaleeta kiyinza okuba nga tekisoboka. Me, I want an impact that is long term. That is just short term stuff. Kati ani akyayogera ku battle ng'okugyeko nze naawe? Ah, twamovinze on, tuli ku Sankofa. It is just a short term achievement, but twetaaga ebintu nga bitugasa long term. Kyekyo era nali nabadde njogera ne mwami ani, deputy speaker waffe, nti tetubayita ku bivvulu just kunyumirwa, tubayita bajje balabe industry yaffe, abannayuganda engeri gye batuwagira. So kati nga nabo ba legislator baffe, yesaawa bakole ki, batwegatteko, ate nga support gye batuwa egenda tuyamba long term, not just short term, nti ovuddeyo ku concert, ovuddeyo n'ekirowoozo ne budget kyeyandirowoozezza, oli mu kifo kisukkulumu. That means ne byolina okulowooza birina kuba bisukkulumu, birina kuba binene, si just buntu butono, kubanga omwami oyo eyo entebe gy'atuddemu alina amaanyi ne ssente ne social capital yokka ejasa akola bukozi bwati bwe pa industry yaffe eno nekyuka, ebintu byonna nekyuka, emisolo negikakkanako, ne tubeera ne space we tu developing la talents zaffe. Okitegeera, ne batusensitizing about copyright, kubanga abayimbi abasinga bonna balowooza Uganda teri copyright, ate nga gyeri, just teri just in place, oba tetuli informed. Ndaba abayimbi abasinga baperforminga ku event enene, they don't submit their set list. Kati nanyini venue eyo ana submitting atya that information for you to get your royalties? Kubanga nze era buli lwe mperforminga ndeeta set list yange ku venue. Onanyi, kubanga bananyini venues bano basoloza emisolo, oba basasula license. They have, like, is it called a blanket license to play music from across the world? So bw'osubmittinga set list yeeyo, nga submitting eri mu performing royalty organizations, nga they collect your royalties. But tujja kati ku battle sikiwa nti buli muyimbi aperforming asubmittinga set list ye. Like, ekitegere, ebintu ebyo tetubimanyi. Abayimbi abasinga tebali registered, tebali. Ate si nti buli muyimbi olina okubeera registered ne UPRS okufuna sente. You can register with other pros nyingi. Kati nga nze ndi registered with a different, I'm registered with IMRO and my royalties come in perfectly. Abamu tebulina ba publisher. Kasoote kweteekerayo akayimba ku YouTube ne ku iTunes ng'olowooza okimaze. Wetaaga publisher ana publish, anatambuza music wo ku different streaming platforms so that royalties zo zijja bingi. It's a big topic. I don't know, nja kukolayo podcast ndese abasajja abalina vast knowledge about this copyright thing, so that abayimbi baffe tuyiga, tumanye ne sente engeri gye zituyitako, olwokuba tetumanyi. Kino kindeeta ku kibuuzo ekirala, kuba byeyogedde byonna byonna ndaba nga federation ya Eddy Kenzo byeringa byeyagala okuaddressinga. Are you a part of this federation? Mbadde sinaba part of it because I haven't got like a clear picture, kuba nze ndaba ate abantu bavaayo leero nga tebali satisfied, oba baba babasuubizizza biki. So I still need to, like, understand it more and be part of it. Wali ofunyewo okusimu ekkubirwa okugenda mu federation? Because at least tulabyeko abayimbi abava mu kibiina kyolimu ekya Swangz Avenue, tulabye Vinka nga gyali, tulabye Winnie Nwagi nga gyali. Gwe tebakureachingako out ne bagamba nti jangu olabe wagwan? Of course, I got a message, but this is not something that I can just decide alone because I have a team that I work with. We have to sit down and make like a proper, well-informed decision. But nze kyemmanyi si byangu mu kutandika, tebiba byangu, but as things go on, I believe we're gonna join the team nga tumaze okwekkaanya ennyo obulungi, okwekkaanya obulungi, I would say. Abantu abaliyo bagamba Azawi ebintu ng'abikola kizungu nnyo nnyo nnyo. Ffe Bannayuganda atulese n'engeri gy'oyogeramu, nze ndi registered ne bano, ntagetinze bali Bannayuganda, ffe nga tulinga ababadde tetunnaba kukkuta gwe okusalawo okuba nga ayagala otuvaako kati. Nkyali Munnayuganda, nkyakuba endongo ya wano. Si leero lwenkomye okuyimba, naye just I'm trying like to dream bigger. It's what I'm trying to do, and it's I'm trying to make like certain risks. I know some people are not gonna be happy, but mu maaso eyo buli omu anaakiraba. She had like a plan. She had a plan. Kale sooka ogambe abantu engeri gye bayinza okufunamu Sankofa album eno, and then obayite ne kujja ku kivulu ky'oku Serena Hotel. Abazinyi obayise linnya ki erira? Anti abazinyi be ba radio, then aba TV bayita bakonkonyi. Abazinyi, abakonkonyi, mwenna mwenna, bassebo ne bannyabo, ekisookera ddala mbebaza okwagala Azawi, okwagala Uganda music, okwagala endongo. Mwebale nnyo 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 nnyo. Era nga njagala okubategeeza nti nga 2 dese 2 October, anti pressure etandise, 2 October ngenda kubeera live wali eri ku Serena Hotel. Mbasaba mujje mu bungi. Ticket saawa eno ya 15,000 okuyingira, ne table ya 3 million, but ku mulyango ku lunaku lwennyini ojja kuba osasula ticket ya 20,000. Ticket zonna tuzitunda online ku mook.com. Genda ku website, ojja kuba ku link eyo, ojja kuba ofuna ki ticket yo. Leero tuli ku album listening party ya Sankofa. Tuli waneeno, abantu bangi bazze, and of course yenna yeetaaga album eno, you can pre-save it right now mu bagita batya library yo, ku iTunes, ku Spotify, Audiomack, Boomplay, buli wamu. Pre-save it in that gwagenda okuba omu ku basooka ogiwuliriza nga yakafuluma. Egenda fuluma nga 9 ku Independence Day, which is going to be next week on Monday. So nze mbalindiridde. I can't wait for you to listen to the album. I'm happy. See you on the 20th of October. Yeah. Waliwo katono koleseeyo ku nsonga ya battle enyini, kuba wavayo emabega n'ogamba nti battle ya Bebe ne Chameleone teyinza kugasa, sente bandibadde baziteeka mu kintu ekirala. Like what were you trying to mean? I know people like change the narrative, but nze nali I wasn't even attacking those two guys. Like, I don't have the balls to do that. Nze, I was submitting or talking to the deputy speaker nti ba politician oba ba legislators baffe tubayita ku bivulu just kunyumirwa kwokka. Tubayita balabe industry eno kyesobola okukola, balabe Abannayuganda abalala be batusupportinga. So bo be batwegattako ne batuwagira ne batusupportinga and they subsidize our industry, emisolo ne gikendeerako, ne tubeera naffe ne space wetusobola okukolera business yaffe netambula bulungi, kubanga already olwa tusobola ogifunamu ssente without their support. So how about if they come on board? Kubanga nabo baba bakifunamu, emisolo gweyongera, kwegamba buli omu afuna. It's a 50-50 thing. So nze nsaba batuwagire okusingako awo. Omwami oyo ali mu kifo ekisukkulumu, ngenda kukiddamu, mwami deputy speaker, ekifo ky'olimu kisukkulumu, kyamaanyi nnyo nnyo nnyo. That means nawe oli musajja w'amaanyi. That means nawe musajja oli mu lusukkulumu, byokola si bisukkulumu. So nze kimalamu amaanyi bw'ogenda ku event n'ovaayo n'ekirowoozo Mr Bajjo naye kyeyandikoze, eki kyeyandirowoozeza, ate ng'asobola osobola okukola ekisingako kaawo. I know si maanyi go, like it's not your position, but I know engeri gy'oli nti oli fan wa Ugandan music, I believe you can do better than that, and I know you will. So nze I'm waiting for you to do something that is big. Era nze gyonna gye nnaaba ali nja kujja nkuperformingire ku bwereere wonna wonna wonna. Bwokera ku makya n'okolawo ekyo n'ogamba nti abayimbi abato tubakoledde kino bwe kiti, oba industry gikoledde kino bwe kiti, ah, nja kuwa show ezo 5 ez'obwereere.